Mengo SS abayizi basose kubayisa mu bibalina okugoberera okutangira coronavirus. Abayizi baweereddwa amabanga agamala ng'ekibiina ekibadde ky'abayizi 10 mutulamu abayizi 3 bokka ng'akola ebyamuli okusomera no dothe kiggundu bwannyonnyola okusomozebwa kwe basanze. Okusomoza kwe tufunye kubadde kutonotono kubanga twadde twetegese ne teams zonna zadde zetegese bulungi. Akulia somero ino John Fred Kazibwe ategeza ngona ku rusoka bwetabadde rubi the school somero lya abaana abaveeka we wawo kwetoloola essomero waliwo ebisulo ebya hostels ku somero na Kasero Primary School. Omukulu w'essomero ategeezezza nti batandise wakati mu kugoberera ebiragiro byonna ebyabaweereddwa kati fengesi lutali tukulokiwalinze tanks ez'okukozesa okukuŋŋaanya amazzi agabana okunaaba mu ngalo kuba twakitabanga kijjiddewo nga kyetaaga. Ku ssomero lya Kakungulu Memorial abayizi batandise bulungi ng'era badde bajja mpolampola ne bazadde baabwe nga bagoberera amateeka n'ebiragiro. Omukulu w'essomero lino Haji Jamil Buwembo ategeezezza nga buli kimu bwe kitambula obulungi. Tutandise abayizi balipootinga mpolampola abazadde baffe tubawuliriza. Ne ku gaya za Cambridge of Settingbaga batandise bulungi ng'ebitundu 5/10 bamaze okutuuka ng'omukulu w'essomero lino Ssewanya na Gerard bw'annyonnyola. Abazadde bagezezzaako bajjumbidde bakomezzaawo abaana senior 4 ne senior 6 ennamba y'abakandidates eweze. Addukanya essomero lino Karombaga ategeeza ng'ab'ebyobulamu n'ebyenjigiriza okuva kiso bwe babalambudde ne babakkiriza okutandika okusomesa. Ebikozesebwa byonna Ministry ya Health bye yatugamba byonna tubiyina. Ku Verona High School emutundu ekisigula naye abayizi bazzeeyo ng'abadde bamala kunaaba mu ngalo n'okwambala masiki okuyingira. Bataddewo akuuma akakebera ebbugumuli omubiri ng'abamu ku bayizi n'omukulu waalyo Ignatius Kabanda basemye Pulezidenti Museveni olw'okubajja ku muggalo. Nkitemutya abaana mbasindike ku ssomero manyi waliwo obuzibu obwa ssente. Prosper High School ematuga busikiri tusanze abasomesa bagenda mu maaso n'okusomesa abayizi wakati mugoberera ebiragiro. Ebiina okugobererwa ng'abayizi bakomyewo ku ssomero era ng'ekimu ku byonna wano we tuyimiridde y'ensonga ya social distancing. Domuzi tututegese bulungi ku ssomero kwonna obuyonjo bwe bukyasinze ekikulu. Abayizi betwogeddeko nabo batutegeezezza nti baliko bye bayize mu muggalo ssaako n'abandi okutulaga okusoomoozebwa kwe babaddemu. Bizeemu okuseevinga nti n'oba okola tolina kulya ssente kukulu kuba abantu abo babadde bakaabira ku maradiyo gavumenti etuyambe n'obwebuzi abayita seevinga oba bayita kola. Funyeemu okusoomoozebwa kw'abasajja babadde bankwana nga bannimbikiriza naye lwakuba twava ku ssomero nga bamaze otubuulirira. Nekurugoba haye na bweru abayizi basabye gavumenti basasulye ku bisale by'okwewandiisa ku UNEB n'okuyamba ku bannaabo bafunye embuto basobole okuddayo okusoma. Nebaza gavumenti tusobozesa okudda ku ssomero kuba abamu ku ffe tubadde tetusuubira nti tunaddamu ku ssomero. Lunaku lwakuna abaana bakyali batono nnyo naye nga tusuubira olunaatuukira olwa mmande bajja kuba basobodde okujja. Yoku Atlas Primary School amyuka omukulu w'essomero Bakachi Julius akubidde gavumenti omulanga okudduukirira amasomero g'obwannannyini kuba abayizi abasinga tebasobodde kudda olw'embeera y'ensimbi. Abamu tebasobodde kujja olwajjo okuripootinga, abamu tebasobodde kujja n'olwaleero. Tukyabalinzeemu naye nga okusoomoozebwa okusinga okunene kuva mu bintu bikwatagana ne ssente